Igor Uganda mgabot kide. Unakule gulo basebo na banyabo. Tuatu nuli damanya agama sanga. Netuga matigega agatukule nyenyo. Ero Uganda ya chija kunjovu. Kumasanga wako mayembe genjovu. Kwa gaba agatukula nyo. Ulayelo njagala tutunulire. Amanyo gebaita agomu sumeno. Chira vika. Erinyo amanyo gano gana abagaka. Erinyo lino gali akayizi wakubanga. Omisumeno tijinaba. Abamu jibaita emisumeni. Tijinaba kuruwai wanumiaka mingi. Emisumeni kuba akafana nyi. Kubeeraka amanyo wegati. Nolecho na amanyo agomu sumeno. Obamu sumeni. Gabeerako obuntu eno wasinga galinga aga aha ngagalinga agabongose kakati amannyo gano galabibwa nnyo n'okusingira ddala mu baana abato abaana nga tibanna bakukuula kubanga ebiseera ebyo batera nnyo okulume aluma ebintu mpomo mpu biki biki n'olwekyo negabongoka ne waliwo ate oluusi nilwe galabikira mu bantu abakulu gamba ng'erinnyo ng'erinnyo bwe libeera ddamba naye nga kuliko obuntu ntu weebuti. Nolejo nga kubagu wakafana nyi. Akomusumeni nga buwomanjibu kubeira kubuntu. Nama nyoga no. Ganyo kubeira agaka senge nga gali kecho. Ganyo kubeira agembazi nga gali kubu. Ganyo kubeira agamasanga nga gali kubu. Na hili nya hili gagata. Wabili gata mbeleyo kukugaita amanyo. Agomusumeni. Wabagomusumeno. Mwebali nyo.